Webale nnyo muganda nge Apollo era neyanziza nga bulijjo mukisa ogumpeebwa Soul TV okwogerako eri abagigoberera mwenna yonna gye muli okutwegattako mu makya ga leero. Mbaaniriza era mbeebaza okutwegattako. Nsuubira nti omwaka 2023 mwagwiseemu bulungi newankubadde gubadde nga muzibu nnyo okusinga ne ku myaka emirala gye tubadde tuyitamu. Ate nange njagala kwongera eddoboozi lyange kulya munnange okusaasira abo abafunyeemu emitaawaana egy'enjawulo nga tuyita mu mwaka ogwo n'okuyingira mu mwaka gwe twakayingiramu. Twongere okubasabira abo abafiiriddwa bali mu malwaliro abalina kulumizibwa kwa njawulo, mwenna nti Omukama yongere okubagumya n'okubabeera kulaba nti embeera ezo muziyitamu era ne tweyongerayo okutetenkanyiza omwaka guno omupya. Mbaniriza ku program omunnyo ku makya ogwa leero. Kale tweyaze nnyo tweyanseeke Dr. Richard Kanukiza Besigye, munywanyi waffe era mukwano gwaffe Richard Muhumuza wakuziikibwa ku kyalo Muguluka Lwebitakuli mu Sembabule district olunaku lwa leero. Dr. ngambye nti kaseera sikangu erife naye sigwe mulundi ogusoose okulaba nga abantu ab'ebitiibwa abantu n'abatali babitiibwa bonna nga batirimbulwa oba nga bakolebwako obulumbaganyi. Mbadde nsaba nti wetubatandikira otubuulire embeera eno ogira bwotya era tugenda kizingira wamu n'embeera oba obulumbaganyi obuze bukolebwa nga buva ku ludda olwa ADF ne ku lunaku lwa Christmas lwenyini abatuuze mu bitundu eby'Kamwenge district balumbibwa abayeekera ba ADF. Simanyi embeera eno osobola okugiwumbawumba otya eri omulabi atulaba nga tutandika program. Nga bw'ogambye Apollo, yo embeera si nnyangu, nzibu ddala mu ggwanga mwe tuwangaalira. Era nzikiriza nange nsooke tuuse okusaasira kwange eri ab'enju ya munnamwoyo eyafudde mu ngeri ey'obukambwe era agenda okuziikibwa. Sinaba kufuna amawulire ageeyongerayo ku baani abasobola kubanga batuusizza ku bantu abo obulabe, era nga kyekimu ku byeraliikiriza nti abantu bafuna ebizibu by'amaanyi, abantu battibwa, naye tetufuna kutegeera okukakafu wa gye biva. Bw'oba tomanyi wa gye biva kiba kizibu okubimalawo n'okubiyimiriza. Ogambye nti tubadde tufuna bulumbaganyi obwa ADF naye tewali bukakafu nti n'obulumbaganyi obwo ddala ADF yebukola. Owulira nti abantu 10 bafudde era mu kulangirira okufa kw'abantu abo ne bagamba nti abantu 10 ADF yabasse. Naye okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Kati oba okunoonyereza kugenda mu maaso wategedde otya nti ADF yabasse? Toyina gwe wabadde kukwata, kunoonyereza kwennyini tekuyina kyekubadde kuvaamu n'ogamba nti kati mu kooti twamusanze obujulizi bwe buno. In fact ne bwabeera mu kooti abeera mu kooti ateeberezebwa okuzza omusango, naye gwe omuntu yakakubibwa essasi
gwe n'olangirira nti ADF ono yeemuse kitegeeza nti n'okunoonyereza kwogenda okunoonyereza already kuli biased kubanga olinga amanyi yazisa omusango so embeera eyo yennyini si ntuufu ku banoonyereza okweteeka mu mbeera ey'okugamba nti kino bano be bakikoze nga tonaba kufuna bukakafu. Katono nnyo Dokita, ensonga ya ADF ogamba nti okyalinamu okubuusabuusa nti bano abatirimbula abantu abalumba ebyalo nga baayokya essomero lya Lubiriha mu Mpondwe district eri ku border n'abakoze obulumbaganyi juzi wano mu Kamwenge nti tewali kakasa bulungi nti ba ADF. Oli munnamawulire osobola okuba ng'ofuna amawulire agasinga agange simanyi gwe oba obukakafu obwo obuyina. No, nze nsinziira ku reports z'aba bibyokwerinda alipooti y'ebyokwerinda tesobola kumpa bukakafu nga siraba bujulizi obukakasa bwe sinaba kulaba. Ate ne ekintu ekirala oluusi n'embeeramu ebikolebwa naye ekulekera gaapu y'okubuusabuusa oba ddala bye boogera bituufu. Oba olaba nga Lubiriha eyo gw'oyogedde Lubiriha yakolebwa kumpi n'enkambi ya bakuumaddembe kumpi ddala waliyo detach kumpi ddala baamalawo ebbanga ddene nga bakola fujja eryo ne bamala ne bagenda. In fact waliwo n'alipooti nti waliwo n'okutegeezebwa nga n'olulumbaganya olwo terunabeerawo ezitaagobererwa. So kati osigala nga totegedde oba kino butafaayo bw'abakuumaddembe oba waliwo embeera endala nga tosobola kukakasa. Nannyo nga bwe nkugambye obukakafu bwennyini obulaga nti ddala ono ADF si mulala nnyo ADF bwe bubanga tebunafunika kiba kirungi otegeeze ekibaddewo, otegeeze kyokola okutegeera ekibaddewo. Mpozi bw'oba oyagala osobola okugamba ebiteeberezebwa kino kiteeberezebwa nti oba oli awo kisobola okuva mu mbeera bweti oba mbeera bweti naye okunoonyereza kwo kugenda mu maaso. Si bwe byanjulwa byanjulwa waliwo ekibwatuse wano ADF ekikoze nolinda. Naye Dokita, tulabyewo incidents olumu nga waliwo ng'abantu abanunulwa ne baleetebwa ne babatulaga nti bano abakyala abaana be banunuddwa mu nkambi za ADF. Tulabye n'abalala abakwatibwa bennyini aba ADF. Lindako ne yatandika ADF Jamiru Mukuru era ali mu kkomera. So awo wennyini you see tewali abuusabuusa nti waliwo ekibinja kyabayeekera ekiyitibwa ADF. Si kibuusabuusa kubanga ADF yennyini nayo ebadde etegeeza eggwanga bigikwatako. Kyetwogerako byebikolwa ebikolebwa mu ggwanga n'obiteeka ku ADF kubanga abamenyi b'amateeka bo si ADF yokka bangi. Jjukira nti nange nsobola okukutta naye okukweka nze ekikolwa kyange n'enkipanga mu ngeri y'okulaga already abamanyiddwa nti bano nekifuuka ekyabwe
So yensonga lwaki okunoonyereza kikulu nnyo kumanya ekigenda mu maaso. Ekyokubiri, bw'obanga oyina b'okutte abateeberezebwa okuba ba ADF, kikulu nnyo si kulaga nti tukutte wa ADF kyokka, wabula n'okumulumiriza n'asangibwa n'omusango mu kkooti. Kati oyo gw'ogamba nti ono musango gwamumeze muna ADF olw'obujulizi obwayanjuddwa mu kkooti. Era ensonga lwaki kkooti ziba ntangaavu nga buli omu wa ddembe okugoberera ebigenda mu kkooti, kubanga okufuna ekituufu kyetaaga abantu namungi oba bonna abaagala okugoberera nti ddala ono kyeboogedde nti ono muzzi wa misango kituufu. So kyebagamba nti justice is not just done, it must be seen. Erina okulabika entuufu. Ebitaliiwo, mukulu akulira ADF simanyi myaka gy'amaze mu kkomera, naye naguno tewanabaawo tebamusaliranga nti akyali ku trial muna ADF emisango gye gino myaka emeka. Era ng'okimanyi nti ne ssemateeka ekirambika bulungi nti bw'okeerewa okusala musango oba olinnyiridde enkola ey'obwenkanya mu misango, so tosobola kumala emyaka n'emyaka nti n'abajulizi abamu ne bafa, abalala ne bakola ki nti onoonyereza ku musango. So waliwo oba bugayaavu bunafu bw'amaanyi obuli mu bitongole bikuuma ddembe nti emisango gino gisobola okukolebwa oluusi lwennyini kumpi n'abakuuma ddembe, ababikoze ne babula, be bagamba nti bakutte oluvannyuma ne batawozesebwa na kusangibwa nga balina emisango. Ensonga ezo zonna zirekawo ebibuuza ku misango gino. Kati Apollo, njagala otegeere nti obutali butebenkevu obuli mu Uganda bwa ngeri nnyingi nnyo, era nze neewuunya bwe mpulira Mwami Museveni n'abantu be nga beeyozaayoza olw'okuleetawo obutebenkevu mu ggwanga. Butebenkevu si butaba na lutalo oluyinda olugenda mu maaso. Butebenkevu buba mu bantu n'embeera ze bawangaaliramu. Tosobola kubanga eggwanga abantu balina enjala n'ogamba nti waliwo obutebenkevu. Nze mu nnaku zino enkulu nabadde mu byalo oludda lw'ewaffe eyo, Kanungu, Lukungiri, Mbalala, sayidi ezo. Ekituufu kyenjagala abatuuliriza bategeere, abantu kumpi mu byalo bino, byalo byaffe, tebakyasula mu mayumba, basula mu nnimiro olw'ababbi bebeeraliikiridde, ababba emmere gye balimye, basula ku biyumba bya mbuzi balinze bakuuma mbuzi zaabwe, basula mu biraalo olw'ababbi abali buli wamu. Ababbi abo ekibala ekisitudde wano mu Kampala, okimanyi tosobola kuvuga mmotoka ng'endabirwamu ziri wansi bakunyakulako essimu oba ne baku. So embeera bwetu tosobola kugamba nti ya butebenkevu, kubanga omuntu ayina enjala, talina wasula, talina wakyalya, talina bujjanjabi, talina ki, aba wa bulabe, atalina ssuubi. Bw'ogenda mu byalo n'olaba abaana batudde ku makubo
bavubuka abatudde ku makubo awo mu byalo nga tebalina kye bakola kuva ku makya paka kawungeezi bwe bafunayo ke bafunye bagula bupapula bwa Walanyi banywa njaga mu byalo eggwanga lyonna tosobola gamba nti eggwanga eryo tebenkevu so kati n'obuzzi bw'emisango tosobola kumanya wa gye buva mu mbeera ezifaananako bwe ziti era osanga mu byalo omwo abantu abattibwa ekiro gundi bamulumbye mukyala wa myaka 7 wa 8 bamuse oba ne batwala kano ne batwala kali so eyo yembeera eri mu ggwanga okusooka nga okunoonyereza so waliwo okusooka embeera etali ya butebenkevu ekyokubiri ebitongole ebikuuma ddembe kozwawo nga tubadde twogera ku mbeera ya munnammwe oyo eyattiddwa simanyi kisobola okuba nga kyavudde kuki poliisi yandibadde eyamba n'okuzimba ekifaananyi ekisobola okuyamba abantu ababadde kumpi nebwekyabadde basobole okugiyambako mu kulaba nti ebintu bino abantu abasobola okuba nga bazziza emisango nti bakwatibwa osanga nga tekiriwo abantu abatakaweesa abata kagezi abakuba katumba bakola ki owulira nti bakutte bano ku nkomerero nga bonna bayimbuddwa kati teri yasangibwa nti yeyazo ne Dr. Kirungi nti gwe oyina background ey'obukugu obwo obwa security osobola otubuulira kiyinza okuba kiva mu butali butendeka obulungi oba wandibanga waliwo ekintu ekirala okuba nti abantu bakubibwa ne batirimbulwa abantu ab'ebitiibwa n'abatali babitiibwa ne tumaliriza nga tetulabye report ennambulukufu tetutegedde kituufu kyennyini nga n'olwaleero bikyagenda mu maaso ekintu kino kigazi nnyo era kisibukira ddala mu nkola eggwanga kwe litambulira isi eggwanga lirina enjawukana nnene nnyo kwe litambulira waliwo mu ggwanga lyaffe abantu abalina obuyinza bwonna obukola buli kimu isi security yandibadde nga abagarantinga security bandibadde bantu ba buli kiro abantu aba bulijjo tebadde nga bavaamu intelligence biki naye enjawukana eriwo wakati wa gavumenti n'abantu nnene nnyo ekigireese nti gavumenti teva mu bantu tuli mu ggwanga erina gavumenti etava mu bantu ng'emyaka 62 gye tumaze nga twafuna obwetwaze tewali mukulembeze n'omu abantu gwe baali basitudde ne bamufuula mukulembeze waabwe oba ne bamuggyawo abakulembeze bonna baleetebwa maanyi ga mmundu ge gabatwala kati mu mbeera bwetyo ekitegeeza nti abakulembeze bafugira ku maanyi gaabwe si ku maanyi gaki g'abantu kati babanga bafugira ku maanyi gaabwe kitegeeza nti kyebaagala kyekikolebwa era mu mbeera eyo kyekivuddemu n'okubanga ebyobugagga bw'eggwanga bikolera batono abo abalina obuyinza abalala tebibakolera so tuli mu ggwanga eririmu amawanga abiri kyenzize ntegeeza abantu nti tulina apartheid system waliwo eggwanga eri abo abalina obuyinza bali obulungi ate waliwo n'eggwanga eri nga bwolaba South Africa awali apartheid waliwo eggwanga eri abazungu abeeru
waliwo eggwanga banansi ba South Africa abaddugavu nga tebalina we bajanjabirwa, tebalina masomero, tebalina nguudo, tebalina kugamba embeera zebawangaliramu ku level eyo eya apartheid e South Africa yennyini gye tutambuliramu. So nakugambye ekiri mu byalo simanyi naawe gyotambulira kyekyo kyolaba, naye nga waliwo abalala abatamanyi nti ne mu Uganda mulimu ekizibu, abandi ne ssente tebamanyi wakuziteeka, bwe balwala babeera mu malwaliro ag'esente ennyingi aga private babatwala wabweru. Kati owulira abantu yeetaagako okulabibwamu katono, abo bali Nairobi, bali Dubai, bali South Africa, bali India, bali wa, naye ng'omuntu owa bulijjo eri teriiyo, nekikozesebwa kyonna tekiriiyo. Eyo yembe bw'oba oyagala kufuna okutegeera n'okumanya olina kugenda mu masomero ag'esente ennyingi, omuntu wa bulijjo gy'atasobola okugenda. Nolwekyo waliwo amasomero ag'abamu, waliwo ag'abalala, malwaliro ag'abamu, malwaliro ag'abalala. Abafuna obugagga bwonna n'ekibbataka mwekitwalidde, ettaka lyabano, bano tebalina ttaka. So kati eyembeera ey'okufugibwa bamukwata mundu abakozesa eryanyi abatwala byonna. Wano juzi walabye budget gye bayisiza nga tugenda mu nnaku nkulu supplementary nga yanyongeza, si ya budget ya mwaka wabula ey'omwaka eri bagirya ne bagimalawo, kati ne badde yanyongeza, ng'enyongeza eyo yonna yakwewolebwa. Si kugamba nti weeziri, yakwewolebwa. Oli omuntu oli atalina ddagala yagenda okusasula ze bagenda okwewola. Muntu oyo owa bulijjo yagenda okusasula ze bagenza okwewola. Bagenze kwewola buwumbi kumpi 15,000 z'obuwumbi bwe bagenze kwewola. Ku buwumbi obwo 15,000 osanga nga buwumbi 5 kimu kya 10 bwatwaliddwa mu maka ga mwami Museveni. Mu maka, si mu office nti gakukola mu office, mu maka za kukola mirimu gya kyama. Classified expenditure. Mu maka classified betegeeza. So ezo ze sente ze bazimbamu mawoteri gaabwe ga KD obufiseewo ne babuwa mukyala Namyalo agende asaasaanyize mu baavu. Dr. Ogamba nti enjawukana enkola eyo gye nkunyonnyola living conditions ez'abantu bannayuganda yeereseewo n'embeera eno ey'okuba nti abantu batandise okubeera targeted oba bazze nga batirimbulwa. So kati ekyo kye nkutegeeza. So kati bano abalina obuyinza balina ssente zonna okusooka bo bazirwaniramu, boboka bazirwaniramu, era mwe muva n'okutta abalamuzi biki, kubanga sente kati mwabo abalina obuyinza bazimbye nga mafia groups. Mulimu groups eziringa za mafia nti bano boono bali booli, bano booli. Ate mwami Museveni engeri gyagenze naye anafuwa. Kati mulimu obukundi obw'enjawulo, waliwo abeewagudde abali omwo nga buli omu alina buyinza bwe. Era oba mbabegako katono wawulira okutta omusajja gwe bayita Katanga. Katanga abaamutta akukyala omusango gukyagenda maaso. Katanga bagamba nti omukyala we yamutta. Mukyala we akuumibwa maje, n'abaagala okumukwata nabo maje. Ezo ze mafia groups zekutegeeza ezitambula, era mbu ekyaleetawo okuttibwa okwo ssente. So kati mafia groups ezo ziina rivalries ezaazo omuva okutta abantu. Ekyokubiri, rival groups ezo mafia groups tezaagala
kuwulira nti waliwo abeetegeka okulaba oba basobola okubajja ku buyinza. So bwe bakulowooleza okubanga olina byokola ebisobola okubanafuya enkwata yaabwe ey'obuyinza n'okubajjawo, naawe oli mufu. So ebintu ebyo, so insecurity eri ku level nyingi, nakugambye eri ku level y'abantu ababulijjo, naye endala eri ku level y'abo abawambye obuyinza, abeekozeemu mafia groups, abalina esente nyingi, abazirwaniramu ate nga tebaagala bali abali obubi okubajja mu buyinza obwo bwe balina. Emitawaana gino gyonna gye giva, era nze njagala kutegeeza Apollo neeraliikiridde bwe nalabye nga omusumba Bujingo kati nti atambulira abazze kumukulisa naki nti beyanjula nti ba MK fe tuli ba MK group, kubanga ezo ze groups ezo naye actually tebekweka naye kenyini teyekweka anti kyenkubuulira kati MK nabo balabanga mukwano gwabwe bazze kumugumya. Naye tegeera kino MK okusooka ali mu bumenyi bw'amateeka, teri kubuusabuusa. Muhoozi teyandibadde mu byabufuzi ng'akyali mu uniform, ali mu byabufuzi mu bumenyi bwaki bw'amateeka. Teri asobola kumugambako kubanga naye azimbye mafia group eyiye. Teri asobola kumugambako n'amagye tegasobola kumugambako newankubadde amenya amateeka gaabwe. Teri ne bwaba kitaawe ali awo naye atunuulira. So embeera bwe zityo okutambulira mu mafia group kyo ennyini kikuteeka mu bulabe, kubanga waliwo abalala era abatayagala mafia group eyo nabo balina mafia groups ezaabwe. So obulabe bajja kubufuna wangi bwe tunakkiriza nti enkola etagoberera mateeka ebenga egenda mu maaso. Kale ndoza Dr. Nabatulaba ndoza tujja kuwa omukisa ebyokwerinda banoonyereze batubulire ekituufu kiviiriddeko embeera eno n'endala zonna tulowooza nti oba oli awo bandibadde n'endala reports nga tuzifuna n'eno naye yennyini esembyeyo ebaddemu obulumbaganyo bakoleddwa ku musumba Bujingo ebyokwerinda banoonyereze balage ensi ekituufu kiki ekiviiriddeko okubanga atuusibwako obulumbaganyi obwafiiridde muganda waffe Muhumuza Richard. Olwakadde Dr. tujja kwogera ku bintu bingi nekino ndowooza kyogeddeko bulungi, osabye nti ab'ebyokwerinda bakole okunoonyereza ne wabeerewo n'obwerufu mu nsonga ya ADF, nti nabo wabeerewo obwerufu abantu bategeere bafune ekifaananyi ekituufu ekiviirako obulumbaganyi obw'ekika bwe kityo kuba omuntu owe Kamwenge district n'abalala maka gaze galumbibwa n'abalala batusiddwako obulabe obwa ADF, ndowooza kikulu nnyo nabo tukyogereko nga bwe obwerufu tebusobola kubaawo ng'enkola etambuza eggwanga yennyini terina bwerufu. Ng'enkola nga bwe nkutegeezezza yo yennyini menya amateeka. Kale alaba Soul TV program munyo ku makya tugenda maaso ne Dr. Richard KIZZA Besigye. Program eno kutuusibwako aba John Huss International College of Health Sciences basangibwa mu Njeru municipality mu bitunde by'ebuyikwe, bangula abayizi mu misomo egy'ebyobusawo n'ebyobujjanjabi, bakakasibwa ebitongole bya government ebikwasibwa n'ensonga era mugende mwewandiise ku mutendera ogwa certificate ne diploma aba John Huss International College of Health Sciences be bajja okubangula abayizi mu nteekateeka eyennyini. Dr. tugende maaso twogere ku mwaka 2024 mu byobufuzi. Olaba ki nga tuyingidde mu mwaka gwa 2024? Omwaka gwa 2023 oludda lwammwe okusingira ddala ku kibiina kya Forum for Democracy GFTC kyewa kumaakuma okuva mu butandikwa n'okutuuka wano wekituuse tebyatambula bulungi, obutakkaanya mu bukulembeze enjawukana kati zetumanyirira obulungi, ekitebe ekimu najjana nkumbi ekitebe ekimu ekatonga. Olaba otya omwaka 2024 mu bufunze mu ddakiika ntono nnyo
wetuyingiridde tuyimiridde tutya? Okusooka Apollo nga bwe nkutegeezezza ggwanga liyingidde mwaka nga bannansi bali mu mbeera mbi ddala. Buli omu gw'olaba atambula mu kkubo omwo alina amabanja agamuliko mayitirivu, era stress eri ku muntu owa bulijjo mpitirivu. Ndowooza walabya alipoota ez'enjawulo ezigamba nti buli lwolaba abantu abasatu bannayuganda omu mulwadde wa mutwe. Yeah, true. Olwa stress mwe tuwangaalira. So kumpi tuli ggwanga ly'abalwadde emitwe. Eyo yeyingidde embeera gye tuyingiddemu mwaka omupya. Gavumenti eyandibadde eweereza abantu bano eyingidde mu mwaka omupya ng'amabanja gagisusse ne ku bulago. Yeah, true. Eri kumpi kubbira. Wano nga tuyingira omwaka nakugambye walabya alipooti simanyi beewoze buwumbi obuse 7 buwumbi 7 bwe bakeewola. Ekitegeeza nti n'obuweereza bugenda kunafuwa ennyo olw'okubanga n'abandi badde bawa obuweereza ng'ogjeeko na biri bye mbadde njogeddeko eby'okubanga beeweereza bokka, naye n'esente ezandibadde zikozesebwa mu buweereza teziriiwo. So amakubo gajja kweyongera okwonooneka, ebyobulamu bigenda kweyongera okwonooneka, ebyobuyigirize bigenda kwongera okwonooneka. Eyo y'embeera mwe tuyingidde 2024. Ekitegeeza ne insecurity egenda kweyongera era nga embeera ya bunkenke yegenda mu maaso. Bino ekibireese nga bwe nkugambye si kubanga waliwo enjawukana mu bibiina bya bufuzi. Nedda, enjawukana mu bibiina by'obufuzi kyekimu kudde mu nkola yennyini ereese bino byonna byenjogerako. Enkola ey'obuwambe nti tulina eggwanga obuyinza bwonna nga buli mu mikono gy'abantu batono, ebyobugagga byonna nga biri mu mikono gy'abo abantu abatono, ebitongole byonna ebya gavumenti nga bitambuzibwa ku ntole z'abantu abo abatono. Essiga eddamuzi lyasaanawo, era juzi walabye ekyokulabirako nga wali ku ssente ezaali zibanjibwa abasiraamu. Yeah. Nti kino kibeewo, ne baddukira wa mwami Museveni n'alagira Saabalamuzi laba nti kino kivaawo era nekikola ki. So teri ssiga ddamuzi eryetengeredde, teri palamenti tyeriawo yetengeredde esobola okukola kino. Bw'obeera mu mbeera bwetyo nga obuyinza bwonna bugagga bwonna buli ku muntu oba ku famire emu, kati n'ebitongole ebitali bya gavumenti nabyo bijja kuwambibwa ng'ebibiina by'obufuzi, nga muli n'ebibiina by'obufuzi. Era bwe tuli kumpi ebibiina byonna biwambe. Batandikira ku UPC ne bagiwamba ku banna UPC abaaliwo, ne bateekawo abo be bajja kukozesa nga bwe baagala. Botunu nani ne bonna bagobebwa ne gurupu eyali mu UPC. Ne kooti neera egamba nti bano si be bakulembeza abatuufu. Kooti neeragira, naye nga ani awuliriza bya kooti? Era kooti nakati be bali mu office. So ekitegeeza nti ebibiina byonna bijja kukolera oyo alina obuyinza. Ebigaana kumukolera ajja kubiwamba nga bwolabye abiwamba UPC, DP, FDC n'ebirala ebitanawambibwa nabyo bigenda kuwambibwa. Eyo y'embeera
mwe tutambulira. So omulimu bannayuganda ogusinga obukulu gwe balina ate nga gw'amangu gwe gw'okwejja mu mbeera y'obuwambe. Ogwo gwe mulimu omukulu ogusinga bwe tuzze tunyonnyola tugukola tutya, era nakati nga tutandika omwaka gwe nandisanyuse okwongera okukkaatiriza gwe nange tulina kukola ki kuva mu buwambe buno. Dr. tulabye nga waliwo enteekateeka eza oludda olulwo okusinziira Katonga okukolagana era mwatandise okukolagana n'ekibiina kya National Unity Platform mu ddakiika ntono kuba tulina akadde katono. Munnayuganda kati asuubire ki? Game plan eri ki mu 2024? So mu kwejja mu buwambe ebintu biri bisatu bye tulina okukola. Ekisooka kwe kusobola okunnyonnyola buli omu atanannyonnyoka ategeere embeera gy'awangaaliramu eyo ey'obuwambe, ategeere nti akyali mu mbeera y'obuwambe, obulamu bwe tebujja kukyukako okulongooka, bugenda kweyongera bweyongezi okwonooneka. Ekyo abantu bakitegeere embeera enzibu gye balimu gyeva nti eva mu buwambe buno, bategeere nti basobola okwejja mu buwambe. Ekyo ffe tulina okukibazimbamu gwe mulimu ogusooka. Ogwokubiri kwe kwetegeka ffekka abaagala okwejja mu mbeera eno ne organization twetegeka tutya okulwana n'embeera, kubanga tojja kulwana nayo ssekinoomu. Tulina okwekolamu ebibinja ebisobola okulwana ne tuva mu mbeera eno. Kati ebibinja ebyo okwawukanako n'ebyobufuzi banaffe abawamba eggwanga bye baagala kulaga ensi nti bye batambulirako eby'ebibiina, tulina okusooka twegatte ffenna abali mu buwambe. Oba bakuwambira mu bakuwambiddemu FDC Dr. Bangalina ebadde kinga ekiganye mubadde fragmented. Ngamba sigamba nti ngamba mmwe aba change seeking forces mubadde fragmented all of the time. Ku mulundi guno Munnayuganda atulaba sina kituufu asuubire nti wandibanga wajja kubaawo ekyenjawulo. Waliwo ebintu bibiri Apollo byetu birina okutegeerekeka. Okusooka abantu abaagala enkyukakyuka waliwo n'abatali mu bibiina, waliwo n'aba abali mu bibiina abatakkaanya n'ababikulembera. So twawule embeera z'abantu n'abakulembeze. Abakulembeze ebbanga lyonna balemeddwa okwegatta, naye abantu ebbanga lyonna babadde beegatta. Ne bwolaba mu bululu bwonna bwe tuyiseemu, si kugamba nti abantu aba DP aba UPC abaki nti akalulu bakakubira ow'ekibiina kyabwe, banoonya ekisobola okubajja mu buwambe bonna kye beegattirako. Naye ku mulundi guno tugezaako nga bwe tusobola, ate nina ssuubi nti oba oli awo tujja kusobola okulaba nti n'abakulembeze naffe twegatta ku bantu abo abazze ebbanga lyonna nga beegasse okwekolamu omulimu ogusobola okutujja mu mbeera mwe tuwangaalira. So atulaba olwakadde simanyi bubaka mbulaba bungi naye munatusonyiwa tetujja kusobola kusoma ku bubaka obusindikibwa mu kiseera kino kyennyini. Nandyagadde tuwe Dr. Besigye eddakiika zino esigaddeyo ennya tuwumbewumbe ku nsonga entonotono eziriyo. So ndowooza Dr. tuwumbewumbe ku nteekateeka eza change seeking forces. Waliwo okuva emabega yonna obadde ogamba nti akalulu tekali oba 2026 si yeteekwa okuba ensonga, si gye tuteekwa kutunuulira. Kati omuwagizi wo n'abawagizi bammwe bali ku ki, basuubire ki mu 2024 kati? So okusooka nakugambye nti obuyinza bwonna waliwo abuwambye. Abuwambye yakubuulira nti ategeka 26. Tategeka kyakumutwala, ategeka kyakumubeezaawo. Tulina okwekola mu ffe road map eyaffe
Okay. Tetulina kutambulira ku road map yoyo atuwambe. Mwatandiseeko ku ekyo? So ye ntambuza y'emirimu gye tuzimba kati. Okay. Tuzimbe road map enatutuusa ku Uganda empya gye twagala. Okay. Tetujja kuzizimbira ku road map yoli. Tekitegeeza katugambe nti akalulu 226 kazze nga road map eyaffe tenagguka nti akalulu kennyini tekasobola okukozesebwa okutambuza ne road map eyaffe naye nga tetutunuulidde oli nti ajja kutegeka akalulu agabe obupapula abukuŋŋaanye abubale alangirire omulala so bw'wabaawo okulangirira omulala walina okubaawo embeera so Dr. Kyogere mu kamera temulina suubi mu byomuteekateeka temulimu kweteekateekera kalulu ka 226 oba nedda? Tweteekateekera mu ngeri zonna okwenunula oyo awambye eggwanga oba 226 weeri oba teriiwo tulina okukola puroguramu eyaffe etujja mu buwambe si puroguramu bugambye nti ffe tulowooza nti okuva mu buwambe tulina okwekolamu omulimu gwa njawulo si gwa kulinda tibakuwadde akapapula okasuule mu bokisi oli gyakutte gyanaabala gyanaalangirira tulina okukekolamu omulimu gwa njawulo oba akalulu tekaliiwo tewali kigaana mwami Museveni okuyingira mu gavumenti teyakolera ku puroguramu ey'abaali mu gavumenti. Ntegeezebwa nti akadde katuweddeko Dr. KIZZA Besigye ekigambo ekisembayo naye mubaka obusembayo waliwo essuubi nti musobola okutabagana likyaliwo? Okulaba okwange najja nankumbi eri mu buwambe bwa mwami Museveni mu bye twagala okununula nayo mweri palamenti yakununulibwa siga eddamuzi lyakununulibwa ebibiina byaffe byakununulibwa lwe lutalo lwe tutambuza banaffe munzikirize mwangamba ndi bubi nti essaawa zituggwako njagala kubaagaliza omwaka ogw'obuwanguzi tube n'okukkiriza nti eggwanga lino eryaffe tusobola okulikyusa teri mulala ajja kulikyusa okuggyako ffe era tetujja kulikyusa nga tetwekozeemu mulimu gwa ddala tulina okwekoleramu ddala omulimu ogw'amaanyi n'olwekyo mwetegeke ffe gye tuli twetegeka era tujja kale tweyanza nnyo tweyanze